Yes, ku PROJOURN Media atimwe tuchadachi jeno Museveni kwotadde n'abamajje abakulembeddwamu omwogezi wago omukulu Felix Kulaije yavuddeyo atimwe tunatandika oluvanyuma ate olwakagemu kaabwe oba kazanyo kaabwe ke babadde bakola okubanga atimwe tubakaguddemu bannayuganda akokubanga ate bali basettinze omukulu Eric Mwesigwa atimwe tumumbeera yokuba nti awayiriza kibiina ekya Nuupu nga bwe kyamwokya naddala okumutulugunya. Naye mu mbeera eyo ate Kulaije yalabye bimukalidde ku matama kwe kusalawo ate n'avaayo mbokambo bw'ekitalo n'aleeta ripoti n'agamba nti ng'ate Bobi Wine ayagala kutta omukulu amanyiddwa nga Eric Mwesigwa mbu Bobi Wine ayagala mumiza musu endowoozo owulira batandise okuteekateeka ebintu byabwe batandise oyiiya ebintu oluvannyuma olwakiri okubalya si yonna negamba kituufu bino byonna muze mubikola muze muwayiriza muze mulimba ng'abantu tebabiwanya attention naye ate eno generation kiba kizibu ate mwata okutandika okulimba ebintu abantu bye balabako era ababatunulira buli omu n'avaayo na criticizing munnamajje ono omukulu Felix Kulaije buli omu n'amusekerera n'agamba omusajja omukulu ng'oyo aludde majje tayinza kupanga bintu biri unprofessional bwe bityo era kyekyamugyeyo ate naye n'atandika okuzza resistance agamba nti Bobi Wine ayagala kutta Eric Mwesigwa ndowooza owulira songa zeeyongedde okutabuka naddala ez'omwami Eric Mwesigwa gwe bawa omusimbi ataddemu awayiriza ekibiina kya Nuupu nti be bamukya paasi kati essaawa zino batandise obitwistinga nti omukulu Bobi Wine ayagala mumiza musu naye nga ku PROJOURN Media ffe buli update tujja kuba tugikutuusaako.